Can it happen? That is a miracle. Buli wali ofango ofaki. Ekyasinga okunzita lulinga nina okudda. Ntwale ami. Ah, you are deceiving. Tukomya nnyo abantu awo mukaga mu ebiri awo. Miranga ne lololo ne nkomawo. Katonda lwansimba. Nzije mu Ntwale. Go atwala amini. Katira. Nawulidde ne kino kisusse. Kati ku luno nonye eki. Ntwala mu seven. Asuse. Oja kuba no tuyambi. Asuse aise wateke doko makubana abalala bakwatemu. Ma. Tugenda kola tutya. Tugenda kusonda sente. Mugenda kunganya mu obukadde abiri. Banjagala mutwale mu nsenye nkalu. Itatuka muntu nomu. Obukadde abiri. Aleme kutoloka ayo kudda. Utata aganya ate balala. Obukadde abiri abiri weba. Era mugenda buteka ku namba yange yomuguru mubatwali ne waise ngerewo obutali damu ya doku mulira ko sente no muntu omwazi kwata na gamanti hafulanda ndi kwata doza mulira I know ruko I get the letter teka ko nayo teka ko nezijja ko teka ezijja ko banga iliwa muguru Chenja atutawanya. Katabai na kuteka keji jako. Teka kwa batutuali yo msaje. Batuali yo msaje ni. Jari ya mwenye. Mutabani wina ya agenda kunja. Teka jubuzibu butono. Uyo mungi ya kusonda sente ntono. Ntwale evidi joka. Eja Uganda. Evidi ngo mtwala. Na ye mungi ya kuteka ukara kanana. Ako kulira mukugo kugenda sonda sen mugenda jisonda